Uganda ne lifestyle omuli mtugo batusako nga bulijjo nze waso Emmanuel tuli countdown ya byakulonda as soon as possible enaku sigadde tumiyongere kuma yongere kupera safe enaku to deployment ya manyi mchunga atambula nga wegendereza tomala gasatu kila ku buli muntu gosanze muganda wange bajja kutusako emigoba ante otherwise abantu anyway for our safety buli mbera ngo safe obere mu bubage no wandike bya 5 kakati don zera olunakule gulu mwawulide embozi ze ze yatugambye yatu izi yagenze ne bifuluma aundi donzera asazeewo awabire sudiru lupaleria ne kampuni ya speak apartments weyapangisa omwezi omulamba mbu wagenda okubeera donzera naagamba nti agala wamusasule milioni 2 mukaga mwemu nga milioni 2 zino zayagala agamba nti aba speak apartments baalaze obulaga javu ne kiviirako omuvubuka amanyikiddwa nga Dom Jerome myaka 36 okubalumba n'amenya rumu yaabwe 107 n'amenyamu ebintu byabwe ebimu ku bidonzera byatugambye omwabadde emitolo gya dola 9 obukadde 3 obwa kashi kamera 2 za milioni 14 zi Nikon D850 omwabadde jewelry zibazite ebyokwewunda byabakyala ebibalimu obukadde 55 bino donzera byanyonyode byabaddemu omwabadde laptop eya MacBook neya HP n'ebirala bibayogeddeko ndoza bimu mbiera bidebat some of those nenga bintu bila kanga byabadde worth okusinzira ku statements donzera ziyakoze eki ziyayogedde era na filing omusango mu court nga yagala damages n'ebirala mwana atu ate byaludde polisi ngesitukiramu ngekola okunoonyereza polisi bwekola okunoonyereza okusinzira ku luku esigire omu ku bagenzi ba polisi yagambye nti omuvubuka bafunye footage okuva mu kifo kino kya speaker apartments ekiraga abasajja banaga abateberezo okuba ababbi okuli Jerome nga bayingira room 17 eya donzera era oluvannyuma balabiddwako nga balina ennago gye bafuluma nayo okusinziira ku reports ezavudde ku speaker ku camera footage munnange ebimu ku biri so interesting mu kintu kino polisi egamba yatwayiriza okuvubuka ono mpaka mu maka gaabwe mu Arua gy'ava mu mambuka era baamukutte omulenzi ono baamukutte n'emitwalo 6 egya dola naye nga gya bicupuli okategedde bulungi esimu bili smartphone kuzimu kuzabibwa 4 zaabadde recovered jukira kwaliko ne passport 8 kandi polisi egamba esimu bili zo zaafuniddwa n'omuvuka ne bamusanga aine emitwalo 6 egya dola naye nga gya bicupuli omuzungu gyayita counterfeit money kati awo story n'ekyuka akatamine kakyuka enzingulula kati polisi yebo kati ate baamukutta omuloodi ye yakkiriza Jerome nabaga kituufu sede nazibbye naye kyanyiiziza nabyo bicupule things are just so interesting okitegeera omulenzi yagambye ekyamunyiiziza nga nayabbye kubba bicupuli era yagamba ekituufu kiri nti sente yazibbye zeezo ziyafunye yabuddemu amaanyi akadde keyamaze ne sente ziyateeka mu kusula mu speaker apartment kuba yagipangisa neyagibeeremu akete wanabba atuga okubba nga basente ziyabbye zaabadde kicupuli ne bagwadde donzera agamba emitwalo 9 naye bagamba gyabadde 8 egya dola emitwalo 8 egya dola bubwe obukadde emitwalo 9 kale ngobaze buli mutwalo gumu gulimu obukadde 37 gwe kubisaamu miliyoni 37 times 9 bwe bukadde nga 3 ezaatwaliddwa obukadde nga 3 ezabbiddwa owekitegeera kati miliyoni 3 omusajja yagambye kituufu siwakanyeeko nazitutte naye byabadde bicupuli ekimuluma keekadde ke keyamaze nga abba mitwalo 9 egya dola nabba ebicupuli kati awo akatambire kakyuka enzingulula ekisooka kyabira polisi neebuuza donzera ebicupuli yabadde abitwala wa ebyo emitwalo 9 kyekisooka egya dola byabadde abitwala wa era bale beebuuza omuntu okwakisesinga ebicupuli bya dola emitwalo 9 aba yabijja wa yabiyingiza atya mu ggwanga ani yabimukolera kakati kitegeeza ki nti ate polisi kati yeetaaga donzera annyonnyole ebicupuli eby'emitwalo 9 yali abitwala wa yali agenda bikozesa ki yabijja wa ono Jerome bagenda muvunana naye bajerome nakuzi no beekansa Jerome waaluli bagenda mukwatira mu nyumba ya mukazi ya musajja neyomugira efuna Jerome waru no yayingide woteri ba Jerome banna abatuma ba Jerome amanyago mukegendereze kati kale gafuse mazibu nyo gaba kubi bannago Jerome waru no kiyakoze
kuyingira speaker apartment natuko okuba omunyago ne gumusala ye kyamulumye okuba munyago natola omunyago ne nga bukyukuli ndoza kyovala yakiza polisi emukwata nga bagenda muyiribiza bwerere nga ate bibi atafunyemu okitegeere kale no byebyo bigenda maaso kakati ne donzera polisi emwetaga nnyonnyola ebikyukuli yali abitwalawo yali agenda bikozesa ki mukubi wa sente kiki awe tuli nze wa Emmanuel mubule jokanga mutugoberera